bilioni amakumi asatu ezono sente zizimbe dwaliro erisinga eryakirudunga pianga kuliko ne nyumba z'abasawo kakati bayimbi bannange mwalidde eddwaliro ly'ekirudu ddamba tubayozaayoza bwebwe ni mugagga lwaki etakwata kuzize n'azimbira y'abantu musajja mugagga nnyo akwate kuziza azimbira y'abantu kirudu ewaabwe ekyaddonda atuzimbira ewakalwaliro naye kaba katini aliokajja agambe naffe batuzimbe kirudu asoka azimbe y'akalwaliro nga katini tini ewaabwe ne gomba yennyini azimbeyo gye bamuzaala ndi ku One Love Beach ebusaabala contribution yange gye nabasuubiza yiyo seminti omusenyu just tusaba principal atuyambe atuwe kikumi ku kikumi ku busaabala ye artist asinga ettaka okitegeera so njagala tulidinge by example tusobole ozimbawo eddwaliro erisobola ozaalisa abakyala okitegeera abakyala b'ebusaabala bafuna nnyo obuzibu nga bagenda okuzaala ekiruddu tulagala zimba eddwaliro Naye yabadde konsanaga mu muntu ono wabanga agamba mbuffe tetuyambye bantu yowe ettaka edde n'akoze atya kubanga ate era ebusaabala ate eriyo ddwaliro liyinza kuzaalisa abakyala mangu awo bwakatuwa kaeka ne tukagirako enda netuzimulekera yagambye mugenda azimbisawo kifuba yetaddeoda semi si bya kifuba olina kusaba singa yasooka n'agenda n'amiitinga principal okitegeera ne boogera ng'abantu wali ku kitebe nti owaayo ekiribwe kiti abantu b'ebusaabala abakyala bazaala bazaalira ku ziboda biki okitegeera kyandibadde kiyana endowooza ye yavuddeyo buve muki mu kamera n'agamba Bobi Wine ayina ki ayina sente nnyingi najja Bobi Wine akyatera okwogera ng'atambula nti ye pulezidenti yakola ki yalondebwa okitegeera maybe gravity ndowooza alaba yeye mukulembeze gwateeka okukola ki okugamba ebizibu nze okuyigirako choina chokoze mkopa gwe gurabe tatu akika kliniki kazi ndio wakati kapangisi za kazi melateka mka kliniki na tukaga nne emyaka ja yimbide yakola cricket over ne kula kwete ne gravity na ye bwa abalumirirwa nnyo ban nalaba kali naje balaga mauliro bayiye oberi side wasimanyi side jeri ne singa abasobode aji sacrificing nebuno bachali echo naga nti wansika nteke ya akaluwa alira kasoro yamba abantu zensule wa good abalumirirwa Uganda sibanji nnyo na yeze ndo za tetijia kuteka ninga kumuntu wa mtu ya ina. Ya ino kununula Uganda, ya ino tisimayo jikola viti no. Na wakenyi usolo kuwa atakata kukoina. Nuhuka wayo ni wazimba kesomero.
abatalina school fees ne basomerako wano wale dwaliro itakali obi nyumba ile balifuli dwali Jackson atoniza kaka muntu nti mpetaka usitegira muntu mukakabu kasine bwaba ina square mile usitegira tusuwa mukaka nti mpetaka nti kake dwaliro bichi bichi okoze nyo ofunye nyo usitegira ngula vita badai imba badu amuganye ko yimba usitegira bubwe na badeta yimba nga chikula gantako lachi na esawa zina basomera satu na mpuma Royal College na mpuma Junior na mpuma Royal bande sawa bali munteka tikazi abage abaita mulikwa sneka abana bimperera bamulikwa bali wa bamulikwa bali yo wanjya yakuza abonze sibita na mulikwa bula mbaita bazukuru ba kuanga baby deo nze ya muteka mu industry ne ya music kubanga yebyanne mane nsawo ngandeda nino kukwatirira kubayimbi njagala okuwerera abaana abo mu masomero gange era n'okusalawo university yonna gye banaagendamu mukadde kano kati nindaba baby deo ngaagala mudda nzaani atasobola kuyiwawo mubiri badde nsaba nti njagala kuyambako bamulekwa babiri munteekateeka eno balina okusoma paka we banaakoowa abantu bajja wano ne boogera bingi naye okutuukiriza ne kubeera kutono soko jewano bano bokutandika bamatandika ttaamu tewali na kimu kye balina kusasula mu masomero gano naye njagala kuyambako abaana babiri basome tekyetaagisa kugula kitabo kyonna kati ono bw'anaaba ansobozesezza nja kwongerako obusa naye ndaba kati nzalenge gye bakyali abato ennyo nga basobola okugenda mu masomero gano nooza abasatu nsobola okutambula nabo bwe batuuka ku lwokuna batuuka ku yunivasite abo basobola okubeera nga batambula buno buli bwagazi bwa baby deo baby deo we yatambuzanga empapula nga mutuma namusanga ku nasa mu music industry ye tewali asobola kuvaayo anaagamba yateekako ssente nga ze nateeka mu baby deo teri babuli nakyo nkimanyi bali mu mbeera ya nnaku badde basaba bagende bawummulemu Meze neyamye tamu ejja batandika okubeera ku Mpuma Junior oba Mpuma Parents. Yes, Uganda. Lwaki nkikoze ekyo nti ndi jjajja mmwe. Nze Kagwa Ezra, nze mbadde nga manejja wa Deo. Nate kirungi yadde nina ennaku ku mutima nate nina essanyu kuba Deo abadde yafadda. Nange ngenda musuubiza ngenda kukola ku nteekateeka ze nga bw'ayagala okuziikibwa ne by'abadde ayagala ng'afudde mbimanyi kuba enkya tubali tugenda simantaana mu kyalo. Kya nnaku nate Deo agenze bulungi kuba na Uganda tebamufokasingako nnyo naye abadde alina okumanya okw'enjawulo kuba Deo yafadda. Nanga tusikole ntaana bichi tubali tugenda nkya kugisima kiyuni tasobodde kulaba ku ntaana ekyo ekinnumye iiii abadde abyogera alabikirwa alina okulabika olwo omusajja sibo abadde w'amaanyi alina empewo alina okumanya okwawufu kati yafuna dda meseji nga alina okufa n'ensonga n'agimpa lwaki agenda kufa Eddie Kenzo Mr. President n'abantu abaakulonda aba federation n'abatali tatu olina omulimu munene nnyo naye ngenda sooka okusiima ku kintu kimu kye mukoze ku baby deo ivuliinira guyafa ne tutuuka ne tugamba gwe bagaanye okuleeta ku national theater okusosola okuyingidde mu bayimbi kati batandise okulondamu obulambo n'emirambo nti ne mu bayimbi mulimu omulambo omusava n'ogutali so njagala okwebaza taata nti ku kya baby deo mutaddewo balance ekyo kitegeeza omuyimbi ne waanaba wakadongo kamu n'owa bandi n'owalaga n'owalege bonna bajja batya ekimu si ekyo bakyali y'ensonga lwaki nsobodde okukuba wano essimu ne mbagamba nti nsaba baby deo wajjewa nga saagala na muntu kumbuuza mbu ati baby deo yaani kubanze nkola ki
naye kati gwe mukwano gwange gwe saakula naye ani agenda okuyamba obugalo bwa Kenzo bannange ani agenda okuyambako kitegeeza engeri gy'oyinza okweyamba olwaleero kwe kutegeera ekituufu bintu bingi bimubaddemu bino bya association wati bibaddewo for over 7 years nothing bano sista wafe Evelyn Lagu yalwalira emyaka emeka buli muntu ng'akimanyi bwe yafate baasobola dde omuleetako wano okitegeera naye ng'obukulembeze bubaddewo emyaka 7 then what is that if we cannot achieve anything in 7 years then what you understand kitegeeza myaka 7 mukulembeze weebuli Kenzo tabiriimu palasi tabiriimu shiba tabiriimu gundi tabiriimu then what is that tuli wano national theater yino bagamba yabayimbi tukkirizibwa dde olinnyawo emmotoka gipaakinga osasula what then what is that